Atu Bobi Wine agudemu ekikangabwa olwekyo ekyatuuse ku munne gwe bazze babeera naye mu opposition yadde ono ali mu ggwanga ery'enjawulo ovuganya abasajja abadikteta muganda wange eyiyo oba wagisima dda ate n'ebiwandiiko byo oba walaama dda essaawa zino Bobi Wine yavuddeyo n'atunnyonnyola ku munne amanyiddwa nga Alexei Navalny ono nga y'omu ku basajja emmekete mu side eya opposition ate ng'era wali mu ggwanga erya Russia omusajja ono olw'amaanyi ge yalina oba ge yali nago mu opposition bavaayo ne batandika omukompeyaringa ne bagamba nti Kyagulanyi ate foosi ye gy'aleese omukulu Bobi Wine enaatera okwenkanankana ey'omusajja ono Alexei Navalny naye mu mbeera eyo omukulu ono yakwatibwa nga we tumanyi enkola z'abadikiteeta era okukkakkana bamukubye Mukomera era ebyavuddeyo recently amawulire Bobi Wine ge yazze n'atugamba omukulu ono yafiiridde Mukomera era nga prison service be bavuddeyo ne baleeta information eyo era Bobi Wine agamba nti ekintu kye tuyinza okukola kwe kusigala nga tulwana era nga tulwanirira abantu baffe naddala mu ggwanga erya Uganda kubanga ekituufu kyo kiri nti teri muntu yeesimba mu dikiteeta nga tomaze kusayininga olw'ensonga nti badikiteeta bo baliwo kuliwa musaayi kati kye batuusizza ku oyo omukulu Navalny osanga Mukomera gye bagamba gye yafiiridde nga gye bamunyegedde PROJOURN media likinga commentinga edo subscribinge kumukutu.